Kuchala. Eh, kuchala. Ne ukulinga kuanjula banyana. Asete. Mwana yakoze omukolo. Panango mwana yakoze omukolo. Katonda wa. No, mwana yakaze yanemye yenyimwa yanga yajisasudde. Alengo mko biku njagala okubanga kukulisayo. By the way, ku story ya Bikukujju je manyiko. Ono Bikukujju yali enkoko. Bikukujju yali no mukyala. Yalisuka nayagala omukyala oyo. Kati mamwe nga mulokole. Mama omukyala. Mama omukyala nga mulokole nnyo nnyo. Bambi kinyabo kirengere kibabu. Nga mulokole nnyo nnyo nnyo. Ko mama nedda owange tojja mwaga. Akati. Laba bwatemya ku mugole. Mulaba. Nane Bikukujju. No. Akati mukama mamala ata ayita mama. Bikukujju teyasiba munaddayo. Oh. Era Bikukujju ayagala babulo yogola bujo. Bambi. Ebyaddala nno. Nawe yadda ali ku mukolo wabula atemya ku mugole. Ne bannange. Akategeeza ebintu bingi. Nga ki? Nditwewunguleko. Nga tuba malayo ssente zange. Ekyo kitegeeza. Newa nayo Bikukujju. Bikukujju ne webale kola mukolo. Paida kikandoozeemu ku mukolo ate tubeere nga tukimaliza nenga tukulisa Bikukujju. Webale kutulaga amaki. Katonda hage yiteeyo. Talika naawe. Alibe nzo labaye njagala nya. Ya COVID. Njagala nya abantu nga olina target mu bulamu. Etya. Katonda abaka tulaba Bikukujju ali bwati. Atya. Nga bwe nkoze ukirabye. Ali atya Bikukujju. Tuddemu ali atya. Kyogere sho namba ge nakubeera ko. Sho namba. Kakati omanyi mutu nyoma nyoma. Koye kakati kandeetera eddala. Ye nga ali atya. Naleeta atya. Mbyono. Omanyi gwe mmanyi Bikukujju nti ajja bikubanga eniwe tubatuwe. Twasinkana mu ngeri etali nnyangu. Twasinkana mu ngeri etali nnyangu. Naye mukama waba ayagadde era kimala ne kiba. Abantu abasinga bannakatemba bano bamanyi obbanyoomoola gwe Bikukujju ono. Wasala bw'otyo okugamba kantuule n'ono oba akola mulimu ki oba ki ekyabaga. Kubanga nali mwagala ng'ate n'emitima gyaffe gikwatagana. Kye nsobola omugamba nti mwagala nnyo nnyo mukwano okwagala nnyo nnyo nnyo. Alabye ka high five akessanyu kikyo si. Kye nsinga omwagalako simeiro ye nnungi. Afaana bulungi bw'ayambala anyuma. Bwebanga erimu kyenda eyiye eyanga ekenda eyo erimu kenda babura wamusinkano talimbye ewe ba percentage agimuwadde nenno okimanyi nti nno abasajja batono abaagala bakyala baabwe openly mujebala emirimu